Derek you are ready on emuno obulambo banyumire Dubai songa temaziga merere ebya mwana muwala Bobu Shani ane mwana mlenzi daddy Andre nina lozi jali atema bukule angenda kubambi kutusa ko likuvike exclusive wa mune Wonder Boy UG a YouTube channel ZBS yasizo kupanga zikasuka mayengo gazo ai wala da thank you so much for subscribing wa mikwanu era nawo atanda bakuberango toyinga ko kufuka part of our family mwaka guno ngategunda gwako akankusabe o subscribing ku YouTube channel zino aebili boboli subscriber kuvike exclusive unja kusabo subscribing ene ku Wonder Boy UG then now ya subscribing eda ku Wonder Boy UG unja kusabo red now subscribing kuvike exclusive ane video eno jimpele like ensonga zitambulile dala bulunji mwana mwala amanyidwa nga Bobu Shani nzeke nyini na vayone nkola story wanondoza kati waisawe miezi ngae satu ene mabega anemba gamba ntinina Rose ichari chimutu teko mugwange dala nasoka esonyi wa Uganda yali agenze kulira kisinga lwansonga ya muhabbati wakati wene daddy Andre ichari chitegele kese bulunji nyera mruatu nti yafunyeyo mwana mwala kabito mlala aono ye nyini amanyidwa nga Bobu Shani mwana watu note yava na biegana awabula byali muko au akavuyo nga nanti daddy Andre bamubuza kubya Nina Rose nga agamba ebya Nina Rose na ye byakoma nete byakoma atera mungeri endalanga Andre bamubuza kubibye ne Angela Katatumba nga alaga omusajja Andre akyamwagala naye ate Andre atalaga nnyo mwoyo na mutima guli wa daddy wani awa Angela Katatumba kati munange twali tuli awo daddy Andre nasalawo nasabukula ekibaati awo ekyamangu social media era neewuma muke naku ntono nnyo era nze omuku abo abayangu okola story anemba nnyonnyola ebitonotono ebikwatagana ku mwana muwala amanyiddwa nga Bobu Shani mukaddaako so olunaku olwalero wenkoledde video yeno nga Bobu Shani ayimba buyimba bwa awaliwo muyimbi wanatero kuyimba obuyimbo obwennaku so aha bamwito bali ya mu voice ku unknown neli ya mu voice kwekuli abayimba obuyimbo obwennaku nenga bwa mukwano naddala nga protectinga nya abakyawe so bwe bumu ku buyimbo mwana muwalono bwali mugenda maso nokubanga ayimba alakuwa sobode buku walwa nsonga ya copyright wano ku YouTube mukimanyi bulunje nyimba za abayimbi anayengezezako kubulira obuyimba obwabadde buyimbibwa omukyalo ono amanyiddwa nga Bobu Shani so ensonga eyabawudde buye n'omukulu daddy Andre ekituufu kiri nti amawulire teganaba kubeera nga gakitegeerera ddala naye nga tujja kuba tukikutegeeza singa tunaba tukitegeddeko betuvaako saidi zeyo ate mwana muwala muna 256 okosako nno mwana mlenzi Derek abali mu kibuga London bajoga gye buvuddeko emabega kaawo yesterday but one is it anze kenyini nakola video ne mbagamba nti Derek wa radio ne muna 256 bali supposed kolera German and of course abagenda kolera not German Belgium abagenda kolera Belgium era ba landinga mukesa wa musanvu ne balaba ndoza environment ye gwange eryo ne balaba baba najisobola weather yayo na wechitio nebolekera mu United Kingdom mu kibuga London era nonna ku olwaleero gye bakyali era banyumirwa tebali noboka wali abantu bangi bana Uganda abasangiddwa ng'olwedde bo gye bali ate abalala basitula nabo era nga mubamu ku abo abali ku lugendo ba ku mugendo guno ogw'omu London kwekuli omukulu Faruk ono nga YouTuber kwekuli omuwala oba omukyalo muyimbi amanyiddwa nga Chosen Becky nebanne abalala so kati nti Dubai abajirimu Dubai London abajirimu bulungi era kati basobola okunyumya olulimi lwe bategeera nebannaabwe bwe bali I sign out.